Omwana muziga, muziga, muziga. Mayiga duko Buganda. Nze kyembuya mayiga kiri kimu. Nina abagereka bali dusa. Katikkiro yavaayo n'agamba nti Kabaka yagenda ku check up. Kyekisooka. Yagamba ebweru w'eggwanga. Yagenda ku check up afulumira na mipiira. Nasoma gwe. Nze bananga abaana bange nja kubatta. Vakati nzotandewa, nzogeza kumpaki. Nakamaro kakakulemye okumpa. Nabuyimba bonenye okulipa, olimba bulimbya sasa. Tabani wangu, tabani wangu. Olimba bulimbya bana Uganda okulimba limba. Kutukulonda ngotofu na makubo lina mukufamu, kwati yagala kulaba. Kakati nayo otandise, tudaje na tugwirane. Ndatulego mababu waido mwana okuchalo. Natumulega to tukwagala. Baka sibate baba. Bambo go baba, tuswala mu bana bokuchalo. Abana basinda mu nyafu. Natubalega to tukwagala. No toyefulira. Tuina burubi joli buzei. Katutoka kwa kuse mamotuka. Na utula mutakisi. Na umasanga. Neba kufuli langa na ufana na ngembwa. Neba kukutulu lakakati muka tu mungu wa mulo ndako nyambieji. Ate mutufo nyambieji. Chakati ni mina londa kato nyambieji. Njaka lo wabia chatisa. Nika hizo zima zaidi. Ania chaza ambale madu. Teba zisura, teba zisura, teba zisura. Teba kuchawa. Urobu na fusibu. Uso kaka wazini ya romwendo. Obika kwa wasabi niludawa. Tobe kweka kwa kwezi. Kati abasu kakano gafa. Muzee ubunafu usibu. Uraka luka tuse. None kweka. Noli baba kupa munda. Kato tulaba o. Ode ili mundaka ni mukatimba. Tukatifitu. E Namibia. Chito kota. Saba sajia Kabaka. Ronald Mwena Mutebe Yokubiri. Chika kasi dua ampliriza. Ono. Mudua lilo. Eri abaka tuwe ungu. Chana kunyo. Era chitarudala. Kakati nno. Charles Peter Mayiga, ononga ikatikiro wa Buganda aliko, amazo kubiranga atuali wa musabo. Kakati no, emisambwa, onajitida asatira. Mumbera yemu, emikono ejibade jikunganyi zibwa. Okuva, wiki eno liyatandika. Ampliriza mupali ya menti, ebya mathaya simpuga. Gongedo kubiranga gamubuguma, emikono ejaka kaka sibwa. Nga jifurumie, ampliriza, jisuse mchukumi. Ebya ogenda kubiranga obiulira. Esawa yona, National Unity Platform. Ha. Ebigambo binene ddala. Nze eke master, gano n'amalala mangi, nkusaba ogalindirye kubanga, nga kuletedde mbungi bwago, mu bujjuvu bwago, osobola okubeera nga oganyonyoka lunaku lwa leero. Eke master mabega wa Muzindalo, kankusabe n'obumbe funga enkola ya February, video eno sooka ogimpere ekigalo, olwo buli mu Uganda yenna gyali, ebeera efunye mileage, ng'egenda kubeera nga emutukako butereevu. Kaakati nno bukyatubanja Kabaka, ne tubeera nga tumubanja mu bigambo, ne tumubanja ku mikolo, ne tumubanja mu nnyimba. Kakati unako lwalero bwina mazena afuruma. Banna Uganda bamaze okubeera nga bekolamu omulimu mpaka nga Kabaka Ronald Mwena Mutebi bamusesemeza abasajja ebigambo si bitono ogenda okubeera nga obyota buli lunaku lwalero. Kakati enamba gyolaba ku WhatsApp eyo AKTV management ayina oluyimba lwa struggle lwonna oluteekako butesi tujja kubeera nga tulukuzannyira oba oluyimba olubanja Kabaka munnange tuba tuluzannya buzannyi direct wano ku mukutu gwa mugo muntu wa wansi mukutu gwa nkyuka kyuka mukutu gwa muntu nakunkunyedda kakati mukwano gwange sigenda kubeera nga nkulonza lonza wabula nga saba kubeera nga nkutwala mu ssabo gye batutte omusajja ono Charles Peter Mayiga ebigambo bino binene nnyo kubanga abantu babadde baamusiriikirira dda ne bagamba nti katumuleke oba oliawo aneefaako oba oliawo anaamanya nti bino byendimu by'abantu kakati omusajja ono juke tali yekka kakiriiki kaabwe kawera nga kano kalimu n'empuuga kyokanga n'empuuga asiba bikutuka Abedi Bwanika uliriza nnyo Abedi Bwanika e Masaka bamugobye e Masaka agobeddwa kakati ebigambo ebinene bimaze okubeera nga bifuluma era nga bano bamulumiriza Abedi Bwanika mbu yandibanga naye musiyaze kakati n'ebigambo ku gavumenti leero byonna byonna obutambi mbukuleetedde ng'ate aboogera ebigambo bino ku luno bantu bennyini nnyini b'ogenda okubeera nga nawe weesiga omukutu AKTV teweerabira ate n'abakubeera nga osubscribinga nkusaba n'obwembe fusubscribinge ku mukutu gwaffe okoone ku kade olwo buli vidiyo zetteekayo ng'eno ebeere nga tekusuba kaakati nno munnanga mpuliza kantandike n'akatambi kano bwe nti kantandike n'akatambi kano bwe nti bwe nva mu katambi kano nkuwe binene kubanga ebyolwaleero tebigwa malojja ebigambo ebyayogerwanga Abedi Bwanika byensookedde mu byennyini nnyini olaba ensonga lwaki abasajja bano bamaze okubeera nga bamugoba e Masaka kubanga ono yeesibanga nnyo ku Buganda nga yasinga okugivuma kati olunaku olwaleero ate agamba nti bagivuma kaakati njagala owulira omusajja ono ekimugobezza kye kino sooka okiwulire tusimbule emboozi yonna ngikuwe mu bujjuvu.
ekizibu kya Uganda bali abantu babiri, Buganda ne DP. Ati bagala bitibwa, bawerekera balala, basapota b'abantu balala, bo ebyokulembera tebabifaako. Ate buli omwana akulembera. Ekirala opposition tekiba kibi bwekolaganira awamu. Bwe twawa omukisa Katonda n'abawa omukisa 1961. Kakati mukaleero ampuliriza, nakugamba nti omusiru takusiriwazanga. Ate ebigambo bibeera ku likodi. Omusajja ono Abedi Bwanika yali mu kibiina ekiki ekya PDP. Uliriza nnyo, ng'agamba ekisibye Uganda enkyukakyuka ye DP yennyini nnyini ne Buganda. Era omusajja ono yakuba nnyo Buganda n'akuba ne DP, era ng'ono alumiriza nti aba DP baagala bitiibwa. Njagala owulire akagambo kano, baagala bitiibwa wabula tebaliwo kubeera nga bakyusa obuyinza n'okubeera nga baweereza bannayuganda mu bifo byonna bye balimu aba DP. Ebigambo bino byayogerwa Abedi Bwanika ono nga tannaba kubeera ng'ayingira mu National Unity Platform. Bwe yajja mu National Platform yagamba, nze size mu NUP lwakuba njagala nnyo Kyagulanyi, ekindeese mu NUP lwakuba Kyagulanyi yaliko amasannyalaze. Nga kino kyali kitegeeza butereevu ono yajja lwakuyisawo bigendererwa bye so si bigendererwa ebya bannayuganda, lwakuba ono tetwamubuka. Kakati olunaku olwaleero ono avuddeyo n'agamba nti abantu bavuma Buganda, wabula ng'ono yennyini nnyini eyasooka okubeera nga avuma Buganda n'agamba nti Buganda kizibu kye kisibye Uganda okubeera ng'efuna enkyukakyuka. Buganda yennyini mmengo. Kakati nowulira bano nga bamaze okubeera nga bazimba ka kiriki kaabwe ka empire kaabwe, era nga bakagatta muno omusajja ono waakaliva akeeru Abedi Bwanika, bano bamayiga bampuuga. Kakati nno ebigambo bimaze okubeera nga bifuuka onaku olwaleero, ono ng'agamba nti Bobi Wine ne National Platform be balemesezza enkyukakyuka. Kakati bannayuganda naddala bannamasaka abaviira ddala ku kyalo omusajja ono kw'abeera, bano balumiriza nti omusajja ono mu makaage temuliimu mukazi, temuliimu mwana. Nga beebuuza omusajja ono mugumba, omusajja ono lwaki tawasa, lwaki omusajja atuuka ku myaka gino n'atuuka okubeera ng'akaddiye ng'alina n'envi nga zimumeze ebule n'ebweya, tebalabangako ku mwana we, tebalabangako ku muzzukulu we, tebalabangako ku mukazi we? Kaakati ono tumuyita kiki? Era abantu bavuddeyo ne bagamba nti ono kaabe lubaale, kaabe Katonda, tagenda kudda ku constituency gy'abaddeko nga MP, kubanga bamaze okubeera nga bakakasa nti omusajja ono kimererezi kyennyini nnyini ekiwedde emirimo, kubanga buli kisanja ekijja ono yeekyusiza mu kitinga embazzi. Leero n'awagira eno, luli n'awagira eri, luli n'awagira eno, luli n'awagira eri. Kaakati olunaku olwaleero bamaze okubeera nga babuuka nga bagamba nti kaabe lubaale, kaabe Katonda, omusajja tumaze okubeera nga tumuzuula, lino ddebe kkalu eriwedde emirimo, kubanga talina ntobo, tatereera. Kitegeeza omusajja ono ayisawo bigendererwa bye. Njagala ojjukire nti omusajja ono yaweebwako ne ku musimbi omuyitirivu ennyo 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 oguli mu buwumbi okubeera ng'agenda kugula embuzi zikulaakulanye bannayuganda oba oliawo bejje mu bwavu. Wabula omusajja ono ensimbi zino zonna yali andye, naye kyannaku nnyo teri yavaayo okubeera ng'oba amukuba ku mukono, yadde amutwalako mu kkooti, yadde okubeera ng'amubuuza nti essente zewabweebwa okubeera ng'ogula embuzi zaalagawa. Nga kino kimaze okubeera nga kitegeeza nti omusajja ono ensimbi zino oba oliawo beerimbika bwerimbisi mu mbuzi, naye ng'omusajja essente zino baazimuwanga ye kubeera nga bamugulirira, kubanga baamulaba ng'asobola okubeera nga ayogera nnyo okubeera ng'atuukiza ebigendererwa byabwe abo abali mu buyinza, ne basawo ne babeera nga bamukozesa. Ky'ova olaba buli kisanja ekijja omusajja ono ajjira mu kisanja, ajjira mu kkala ndala nnyo, ajjira mu kkala ndala nnyo, ajja n'amaloboozi malala nnyo, ajja ne ideas ndala nnyo. Kaakati bannayuganda ab'e Masaka ono baakiikirira Kimaanya bamaze okubeera nga beekuŋŋaanya ne batuula wamu ne bagamba nti kaabe lubaale. Njagala owulire akatambi kano, kubanga nagambye ebigambo tebeera byangenzekka, wabula bibaka babyogedde n'embikuŋŋaanya n'embireeta, naawe obirabe nti fe twakoyera ng'ab'e Masaka omusajja baamulaba dda era baamufuula yabafuukira dda kyonziira, tebakyayagala. Abedi takomawo, nze ndibakyajulira Masaka. Kimaanya kabonera kyalaba eze mwanyi zaakaba ensikala tadda Masaka. Nze tagenda kudda era nkangabe nze ndi muganda wa Ntale Godfrey yafa ndi munasitwako mama angabeera kyajulira gye waffe ate gye yeesimba era ng'owangula kakalu k'e Masaka abujaye. Era byagenda twogera oba Bobi Musiya sijja simaga naye oba
Kakati nno obusungu bungi oba oli awo oba omusajja ono Abedi Bwanika Kalevu Kamvi Abedi Bwanika Kalevu Kamwamba era ebigambo bingi bimaze okubeera nga bifuluma ku mikolo egya buli kkala egiri e Masaka omusajja ono kakati atambula yeebwala bwala kubanga Parliament emaze okubeera nga nayo essaawa zino we njogerera ampuliriza etandise okubeera nga obaoliawo etuuka ku nkomerero ey'okubeera nga banoonya emikono kubanga wenzijjidde ku mpewo lunaku lwaleero kawungeezi oluzibidde Sande nga bw'ogiraba ng'emikono egyakakuŋŋaanyizibwawo egigenda okubeera nga gitwala ekiteeso kino ku mmeeza batandika okubeera nga badisikasinga ku musajja ono Abedi Bwanika amini omasaya simpuuga ne commissioners abalala bana njagala ojjukire nti omusajja amayidwa nga Fiedo Ssekikubo yaleeta ekiteeso mu Parliament Speaker Anita Niti Amongo n'amugoba n'amugamba nti byolese tebijja kubeera nga biyita twala eri ebyobusiru byo omusajja ono kye yakola naddeyo n'agakankuŋŋaanya emikono lwaki Parliament buli gye tuyita tusekererwa twafuuka kisekererwa twafuuka kyenyinyalwa lw'abantu bano bana nga bakulembeddwa Masaya Simpuuga kakati emikono egikuŋŋaanyizibwawo webugenza okwongera olunaku olwaleero nga tumaze okubeera nga tusiba emikono 10 ampuliriza kakati essaawa zino bantu banoonya emikono 7 kubanga baagala emikono 10 kakati 10 gyemaze okubeera nga girabikako emikono egibulayo giri emikono 7 olwo motion etandike ey'okubeera nga bantu bano babasensalinga obanga babagoba kuba commissioner mu Parliament njagala okimanye nti abantu bano waliwo n'olukwe olumaze okubeera nga luzuulwa olunaku olwaleero ng'omusajja yaliko nga speaker Jacob Oulanyah uliriza kuba utambi mbukuletedde Jacob Oulanyah omusajja ono nga yakafa uliriza nga tanda bana kubeera nga aziikibwa nga mayiti ye ekyali mu ggwanga eri Amerika waliwo omukwano gwanga mpuliriza meeting ezaatuulanga era nga meeting zino zaali za kyama nti omusajja otumaze okubeera nga tumuggyawo kakati kaavuddewo tukoze tutya okubeera nga tutemaatema okubeera nga twegabanya omusimbi kubanga omusajja ono yabadde atulemesa ebigambo bino byogeddwa MP Mulamba ampuliriza lunaku lwaleero era kakati akatambi ngenda kubeera nga nkakuzannyira era abantu bano basalawo ne beewa ssente ez'ekyama oba oliawo munnayuganda z'abadde tamanyi z'abadde tawulirangako nga tasuubira nti ziza n'okubeera nga gye ziri ng'abasajja bano bazeewa kyokka nga n'omusaala omutuufu ogwa Parliament bagufuna nga n'obusiimo obwa Parliament babufuna kyokka nga nabo beyewaayo bo nga bo ssente era ng'oggyeko 4,000,000 n'ebinabina abasajja bano bibeegabanya n'abakazi waliwo ssente endala ez'ekyama abantu bano zabadde bafuna era nga ssente zino zisoba mu bukadde 40,000 wuliriza mu mwaka gumu endala zebadde bafuna buli mwaka era nga kuno kuliko ne ssente nga buli mbaka ono ali mu Parliament nga komishona abadde afuna obukadde obusoba 50,000 wuliriza obusoba 50,000 nga buno babumuwa mbwabwe house galo akole uwe justi nga bwa house galo obukadde nga busoba mu 50,000 malambirira era nga buli mwezi ze 4,000,000 n'ekitundu zebadde bafuna okuli mpuuga ne banne abalala 3,000,000 n'ekitundu nga zino za house maid kyokka ng'ezo zadde ku bbali abantu bano babadde bafuna 12,000,000 wuliriza buli mwezi ezonga za mafuta ga mafuta kubatambuza butambuza ate nga njagala lukimenti abantu bano bawe bwane motoka ez'obwerere mwe batambulira nga kitegeeza nti 12,000,000 buli mwaka abantu bano nga bafuna 14,000,000 katonda wange 14,000,000 buli mwaka kakati ng'ezo zadde ku bbali waliwo 6,000,000 mulambirira ezibadde zibaweebwa abantu bano kakati nga 6,000,000 zigasegase omwaka eze 7,000,000 nkyaleeta ssente gwe soko gende mukatambi kano bwe tukavaamu nkwongera lisiti ya ssente abantu bano gye babadde beegabira nga tetumanyi nga yakyama kyokka twalaba Mathia Simpuuga kugaanira mu woofiisi naga nti sivaamu kabe twale kabe katonda obampe mukakampe muke kumbe
musa jono yali amaze okubera nga afuna wasimba oluseke nga wanywevu nyo nga lusingano olwamalwa. Abaka bano era bategezeza nti betagisawo akakiiko akeetengeredde nga kano ke kalina okubanga kavunaanyizibwa ku nsonga za paalamenti omuli emirimu ne ssente. Bino we bijjidde nga bakamalira okwemulugunya ku nsimbi obukadde 54 eziweebwa bakamishona buli mwaka nga zino z'abakozi abawaka. Abali mbifo bya wakamisona bwa parliamenti webali batudde kumagwa kubabuli rucha abakabongera kubasa kuninga kunsimbi zebegabanya buli kamisona awebwe bukadde 8 ez'omukozi owawaka ng'omwaka bwe bukadde 54 era mbanga ery'emyaka 3 gye bakamala mu kifo kino buli kamisona abaya akasaasanyizibwako obukadde 16 teekako n'okusasula bakozi awaka $4.4 million. Bakamisona abaweebwa emmotoka era baweebwa obukadde 12 nga z'amafuta buli mwezi nga bw'obala bwe bukadde 14 buli mwaka nga bamazeemu emyaka 3 bwe bukadde 432. Bano baliko n'ensako gye bafuna buli mwezi ng'eno ya bukadde 6 buli omu bwe bukadde 72 eziweebwa buli kamisona omwaka omulamba. Ku ssente zino kwe bagatta omusaala ku banabo babaka mu paalamenti era n'ensako endala bazifuna mu bujjuvu. Ekimu ku bisumbuwa babaka be bano okwegabira ensimbi zino omwezi gumu nga bakaziika eyali sipiika wa paalamenti Jacob Olanya. Akasimo bagenze okulaba nti emirimu gye bakola minene nnyo okutuula nti akakiiko kasoose kutuula nga bamaze okuziika sipiika waabwe nga kye bateesako tengeri okwesiima nkivumirira nnyo. Ababaka bagamba nti wabeewo okubala ebitabo bya paalamenti bategeere buli nsimbi we zigenda nti era olukiiko lukulemberwa abantu nga si babaka lwe bajja okusobola okwewala emivuyo. Okulaba nti tuyita auditor general n'akola forensic audit mu paalamenti mu ssente engeri gye paalamenti gye yasasanya mu ssente. So first is the audit report, then ababaka bagambe nti audit report temaze katulabe ku forensic audit kyegamba. Abaka balumiriza nti ddala ebbanga lyonna balemeseddwa okuteesa ku nneeyisa y'abakamisona abaabwe nga beewuunya na lwaki embalirira etwalibwanga ya nkukutu ekola ku nsonga enneekusifu. This is the high time that a parliamentary commission be composed by people who are not members of parliament because deciding issues of your cause doesn't augur well. Akakiiko akalondola entambula y'emirimu mu bitongole bya gavumenti akakosase ke kalina obuvunaanyizibwa okuba ttooki mu nsaasaanya ya paalamenti wabula bukyakabaawo mpaawo alipoota yonna gye kaali kafulumizza ku paalamenti naye nayo tebagikkiriza kugitunula mu lwatu bagitwala nga classified. So bino byonna byebireeta okuvumirira process n'okozesa bubi ssente. Kaakati nno mukwano gwange mpuliriza nakugamba nti abasajja bano bwe bagenda mu paalamenti abasinga bagenda kukusa mbuto zaabwe wabula bano tebagenda kuweereza munnayuganda nga ffenna oboolyawo bwe twakisuubiranga. Twalabanga musajja kukyusa busuuti, omusajja kwogera ng'akekinala, omusajja kubeera ng'akwata mu nkendegere buli kaseera n'ayogera ng'akimba ne yeefuula owaggulu ennyo ow'ekitalo ennyo. Kumbe tumaze okubeera nga tukizuula nti ono abadde ali eyo nga pulaani gy'aliko yonna yakubeera nga babubbi okubeera ng'apulakitisinga corruption oba giyita enguzi mu maaso ga bannayuganda naye nga bambi tebamanyi. Kaakati nkunyonyodde nti $5.4 million buli mwaka nga $4.4 million ze babawa abantu bano okubeera nga baziwa bameidi baabwe buli mwezi, $12 million ezo z'amafuta buli mwezi, $6 million nazo badde bazifuna ng'ensako. Abantu bano zino nno nga be bazeewa nga teziri ku musaala gwabwe, uliza, nga teziri ku musaala gwabwe omwaka ze $7.2 million. Kyokka ng'ate ezo zisatu ku mabbali waliwo $1 million $23 million katonda wange ensimbi eri mu paalamenti, ensimbi eri mu paalamenti Uganda ngagga, Uganda eri mu ssente. Waliwo $1 million $23 million abantu bano ze baateesa era nga nazo bazeegabira buli mwezi. Bw'ombuuza nti zaaki nange nja kuddamu nti simanyi kubanga okusinziira ku bifulumye tebalaga oba zaaki oba zaaki wabula bazeewa bwewi nga tekuli musaala. Kakati kuno ojja kugattako omusaala gwabwe oguli mu bukadde almost bukadde nga 30 abasajja bano
zebafuna katogendo kakana ngensimbi zebafuna abantu bano zezabalemeza mu office njakalugire ndo musajjo ndo masaya simpuga bamalo okuberanga bamukwata ne bamuwa amagezi nti wandire kulide oba commissioner nobuvako nodda ku mabbali netekawo omuntu omulala omusajjo ono yagana kumbe okugana akwe ebigambo bimaze okuberanga bizuka waliyo kye yesiga yali Anita Net Amongo atenga abantu bano baina ka group kabwe naba NRM abalala basatu ba commissioners kakati ngono na ya kutta akunyula kumbe nabali bakute bakunyula ono nge byamabe yabisirikira da njagalo kimanye ndio musajja ono obukadde bitano yabufuna yakatuka mu office ya lead of opposition obukadde bikumi bitano ngatane bana kuberanga aweleza bana Uganda ne bamusimirawo okuberanga afuna akasente ako kakati mukwano wanga mpuliza njagalo mbuli omuntu okufuna sente ezo nga no mulimo ogumu tutemo office tanagukolako yadde quota yadde akatunduka quota kino kitegeeza ki kitegeeza nti ensimbi zino zira akazali za bintu bilala kakati nno ababaka bacha asimbye na kakongo mu parliament kankongera katambia kalla bwenga kujjamu olutuolekere ku bya saba sajja ampuliza gwanga lya Namibia esabo ampuliza gwanga lya Uganda musajja katikiro Charles Peter Mayiga emisambwa ajitidde kakati ya bigambo sibirungi olwa process ene tandikiddwa ako uwente kateke eno NUP bwe yasaba mukuru Mathias Mpugo wekitiibwa Urubu kenu zibuno aliza ininge na gana. Kakati, aba komishona vena aremu, baroza ensonga za NUP. Kakati urwarero, tuli wano urwarero, ukukula aba wakabo na. Abebibi inabiyo na, tiba komishona abo na. Ensonga siza NUP, ensonga siza bonna kuwachi zude, ndiba bewa choja mumiro arende bewa ne sente za buli mwezi milioni 23 buli mwezi okongeza kwezo ze bafuna ngawo bakaba parliament mwami Mathias Simpuga ndoze byamulemesa naga manze siva wano kakati no twagala okola bakaba parliament nti abakulu bano tebayina kusigalanga bagenda nokutukikirira abantu wonna nti ba commissioners bafe kubanga Buliwe bafulumeyo ekitiibwa kya parliament kiyika kubanga bo bayika ngabaki ngabantu tubasaba ebintu bibiri balizaininge nga NUP bwe yasaba na wano kye tusaba bakulu mulizaininge ampuliriza embozi tebankadde ajinyumya yajikadia kakati ngabo ulide bigambo bino ebyomukulu amanyidwa nga honorable nsamba amazo kuberanga abyanja era naye nachirumiza mbigambo ye nti abantu bano beyongera sente endala ezali ku musala obukadde 23 buli mwezi sebo abakulu baliyo bakavula gwe muna Uganda oliyo okaba toyina sente dagala mu dualiro toyina ngudo nungi toyina masomero malungi ampuliriza tia gasa fufuse tia gasi president bamulemesezo okutambula okudde n'okudderi okuberanga nyi abunyisa enjiri oba oliawo eyenchuka chuka kumba basajja bano bali eri bawawanya mugati bali mukayanira nyama bali mukugabana bugabanye ekyabatwala bakivaakodda ngugamenti yebungedde onako olwaliro ng'omusajja maitwa nga Charles Peter Mayiga ononga yekatikiro owa Buganda ampuliriza eyeremezaako okusinzira ku banna Uganda bambwe bagamba amasajja bamaze okubeera nga bamutwala mu ssabo era wenjogerera ampuliriza mulinde binaddirira kubanga emizimu emisambwa amayembe abalongo lubaale byandibanga byamaze dde okubeera nga bisunguwala era ng'ennyindo yenkata bino sibisanyufu n'akamu n'akatono emizimu minyivu abasajja bano abalubaale oba abasawo bano abaganga abaganda bamaze okubeera nga beekolamu omulimu ne beekuŋŋaanya ne beekwata wamu kitole ne bassa kimu ŋŋankuyege ne bagamba nti omusajja ono bwe kiba nga tumubanjiza mu bigambo agaanye bannayuganda bakubye ennyimba eza buli kala ezisaba kabaka omusajja ono agaanye kaakati bw'abanga eby'eddembe abigaanye ng'agaanye okubeera nga tumuweweta n'okubeera nga tumumasaajinga kaakati mukwano gwa mpuliriza tutekemu omukono ogw'ekyuma tutekemu omukono ogutalabika era wenjogerera abasajja bano bamaze okubeera nga bakkirira ew'omulubaale omusajja ono bamutwale ku buganga era wenjogerera ng'emikolo gyatandise dda n'okugwa gyawedde dda nga bano basabira kabaka oba oliawo basaba emizimu emisambwa amayembe lubaale abalongo byonna byonna biveeyo bikwatire wamu omusajja ono bakisoboka bamulindi ggule ku ttaka oba afa kiro ky'olwaleero afe kubanga tayina kwagenda kusala kubanga bali kye bafako kiri kimu ssaabasajja kabaka
na monswa. Sigenda kubera nga nkuluisa. Na akatambika nonjaga lwanka kuwe. Okera biloko na amasoko. Okakasenti abantu banyivu nyo. Bavu demu kubanja ne mirembe. Nebava munyimba. Kakati bole kedensasi. Mkwanu wanga mpliriza. Fe kule mzimu emisamba membe na abalongo baka mabange. Nunuwe rukule tugendo kuma kuchoto cha jajafu mkulu chuanuka. Jaji ensobibu ezaba nga huku waka baka wafe. Ensobibu ezaba nga mguangali ya fe. Ngafu abate mbete nsonga zobu wangu watu waku mange vioto. Na kakati tuza jetuli nga tukume vioto nga tusabia miojo na. Umuli ya misambu wa membe awamu na abalongo. Okuja. Bongero kutesa kunsonga bweba gendo kutaba ganya eguangali ya fe. Okutaba ganya obu waka baka. Okutaba ganya abakulembeza abensikirano. Bajaja ngafe bazukuru ba Buganda ngafe abaweereza abo ngafe abalwanire nnono tukutte olukulu no jajja nga twete olulu ekyoto kyo nga tusaba emizimu emisamba meme n'abalongo gasembere gasobole okutereeza ensi yaffe omubadde okukaaba omubadde okusenda omubadde okulaba nnaku mbadde okukaaba n'okusinda ng'emizimu emisamba meme n'abalongo bwetyo bwetoolola buli muntu osobola okwaka ensonga gy'osaba. Kakati vino binango mazo kuberanga obiraba. Ebigenda maso mukwano kwa ngampuliriza. Kubanga banna Uganda bako zebuli kimu. Saba sajja kabaka ampuliriza. Bama la doku beranga bachizula. Nti oboli yao alimu guangali ya Namibia. Banna Uganda bondane bebuza. Muganga choyo asobola okuberanga alima kabaka. Okuberanga amujanjaba. Mu Uganda wano. Nibamutu wala ko e Germany ni walema. Nibamutu wala ko e Bungereza ni walemua. Nibamutu wala e India ni walemua. E guangali ya Amerika ni walemua. Kakati ya Namibia. Shiche bamutu to kuberanga mukwano gwange bamukola. Eranga bamujanjaba kakati nnonga sinaba kuberanga nkutwala mu nsonga yo enkulu kubanga amawulire gatiisa gamazo kuberanga gazuka lwaki saba sajja kabaka ali Namibia mukwano kwa ngampuliza bigambo binene nnyo embassy ya gwanga lya Namibia yavudde n'ekiwandiko neeka kasa saba sajja kabaka e Namibia jali ampuliriza tali mu dwali longa bola bamulago tali mu dwali longa bola bakawempe tali mu dwali bola banga kiruddu ampuliza bino bigambo byanna kunyo wabula bulolule bigambo nga bino tosobola kuberanga tonyiga toyinza buta sungwala eranga mukwanu gwaffe omuwano ampuliza bwavudde koya nava mu mbeera nayogera ebigambo bikambwe nnyo era nawo nawera naganti yesa wazino bwabanga ayina omuntu yenanga wagira NRM nga mukwano gwe kakati wano we gukomye bwabanga omuntu namwina ko Luganda oba mama oba tata oba muganda we oba ani oba kojawe olunaku olwaliro webikomye ona amaze okuberanga ayawula erona agamba nti omuntu wa NRM esawa zino wamusangira ne bwaba alya emmere asobola n'okugiwandulamu kubanga be basinze okuberanga baleeta emberebezi n'okuberanga bakabya Uganda akayiri gombe n'okuberanga baleeta Ssaabasajja embeera gyalimu embi ennyo kakati omusajja ono njaga tusooke tumuwulireko bwe tuve w'omusajja ono ŋŋenda kubuulira ebigambo binene nnyo lwaki Ssaabasajja kabaka ali Namibia lwaki Ssaabasajja kabaka bamujje Germany oba e Bungereza ne bamutwala e Namibia waliwo ebigambo byayogera Fred Lumbuye ampuliza byalinga byakusaga bino bimaze okuberanga bituukirira era nga bwajjanga agereesa oba nga alinga agereesa kakati bwina afulumye embeera mbi ddala sikolagana na muntu we NRM n'oba mama wange n'oba kitange n'oba wa Luganda kinga oli wange nebo bamugwano gwange ng'oli we NRM twawukanirawo nebo bamugama wange nga gwankozesa n'ekizuula nti oli ku NRM kwolwo omulimu bwenguta n'entambula n'eŋŋenda kale n'enfa nga sikola sigatta na bantu be NRM mwantama muli gatemu muli gabbi muli galyolyomi muli galigankwe kozi buli kibi. So n'olw'ensonga eyo omuntu yenna ng'oli we NRM ng'olina w'oli kimanye mwantama mwantama mwansina mwantuuka sikolagana na muntu we NRM ku lw'ebikolwa byammwe ebibi era ebireetedde eggwanga lyaffe okufuuka ekisekererwa mu nsi yonna. Kaakati mukwano gwanga mpuliriza banna Uganda banyivu tebasalikako musale balinga mususa kubanga ebigenda maso esawa zino nebo bamuzibe nebo bakasiru nebo boli musiru nyonga gwosemba yobusiru tosobola kuberanga oyiwagira tosobola kuberanga oselebratinga obango ojaganya nga bigenda maso nadala kubwakabaka obwa Buganda ne Ssaabasajja kenyini nyini namunswa kakati no mukano kwa ngampuliriza ebigambo ebi ebyaliwo ku masaya simpuga oboli yawo banji baloza ti National Unity Platform bali omusajja bawalana muwalane ngo omusajja tebamwagala bwagazi mbone sawa yonna yalenzo kutwala HH4 HH4
president Kyagulanyi Ssentamu Mitembo. Kumbe omusajja yali amaze okubeera ng'akuba tooki n'okubeera ng'amulengera ku bikolwa ebyali bigenda maaso ng'ono yeegasse n'abantu ba NRM okubeera nga bakooza akagiri n'okubeera nga bakukumba ensimbi ey'omuw'omusolo kaakati olwo ekibiina ne kitula ono ekimunaabira mu maaso. Kaakati essaawa zino ababaka mu paliyamenti nga bwe nkunyonnyodde baavudde dda nga beekutewamu nga ekitule nga nkuyege ne bagamba nti ono bamuggyemu obwesige ng'ali wamu ne banne era nga bwe nkunyonnyodde nti bwe buzibidde olunaku olwaleero ng'emikono 11 gimaze okubeera nga gikuŋŋaanyizibwa kakati wabula emikono 76 olwo motion etandike ey'okugoba abasajja bano bave mu kubwa komishona bwa paliyamenti era n'ensimbi ze babadde bavujja nga beevujjirira nga bazirya baziseseme bazikomyewo kubanga ensimbi zino bw'oba ozigasegase zisobola okuyamba bannayuganda naddala abo abali mu mbeera embi nakoledde akatambi nga waliwo abaana bannayuganda abawala abato abatalina na sente zigula paadi kyokka nga bambi bano balina okubeera nga bafuna paadi era bano nga bakozesa ttaka nga bakozesa bisubi nga bakozesa mbugo n'ebizina zwino okubeera nga munnange byepaadinga era ng'olunaku lwe balwadde olwo ku ssomero tebajjagendayo okusoma kubanga batya bannabo okubeera nga babasekerera kubanga tebeepaadinze kubanga bajja kubeera nga baswala. Kakati kankujje mu katambi kano akamasaya simpuuga nkulage bannayuganda naki kye nkugambye Kabaka Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi ekimutuuseko e Namibia mu ddwaliro lyalimu ddwaliro ki? Lwaki ali mu ddwaliro eryo? Eddwaliro lyalimu likolanga ki? Era lwaki omusajja ono gye baamutwala? Nakugamba nti Fred Lumbuye yavaayo n'agamba nti Ssaabasajja Kabaka bamututteeyo bamukuba ebiragalalagala era ng'ono baagala abeerenga musajja watu afunamu obuzibu ku mutwe gwe abeerenga alinga ayinamu ku ngeri ya kazooli kakati bw'anaabeera ng'atuuse mu mbeera eyo olwo bamukwate bamutwale mu butabika bamutwale ebutabika oba butabika waawa oba wa Uganda oba waawa babagambe nti Ssaabasajja Kabaka obulwadde bwe yalwala bwandibanga bubugenzeko ne ku mutwe kakati yeetaaga okubeera ng'abudaabudibwa n'okubeera nga ensonga ze yandibadde akolako bazimukolera bukolezi kubanga ono takyali mu bwongo bwe bw'alina kubeeramu. Ulira akatambi kano akampuuga bwe kakujjamu nkutwale mu bigambo ebinene biri bye nkugambye e Namibia Kabaka embeera mbi ddala. Mwenna abaali batusekerera nga mugamba nti pulezidenti wafazannya ebyobufuzi ebyekyana ekito kati bino biki? Ono omusajja mpuuga tetuba kumugoba kuba nze nali nasalawo dda ne ŋŋamba pulezidenti newamusonyiwa nze nja mmuggyayo mu woofiisi. Tetuba kumugoba bano abasajja baali batukubye omupiira gulitokko wenja kati bamaze okugutuulamu. Museveni agamba mbu banoonyereze ku nsonga y'okufuna ezo sente service simanya awaadi biki. Akaseete kati Museveni ayise kiryewa kiwanuka amugamba mbinoonyerezeeko. Firimu ogiraba gye yali eggwera. Leader of opposition nga wanupu nga vice president mu kibiina ekiramba mu Buganda naye yakwatiddwa mu kavuyo k'okukumpanya sente y'omusolo y'eggwanga. Eri aneeta amongi bali mu muvuyisa baagala kumuggyayo nga neno n'owammwe naye bamutaddeyo akalulu ati tulina. Bali tuwedde. Ne twakuba mpuuga paka ye kusannyalala n'agamba ye bano bakuba. Kakati yuno mukama waabwe abasindika abakozesa ba mongo yuno ajeyo omuntu abagamba muzinoonyereze mpuuga olowooza sente bagenda zimusesemya. Olabe baali bagenda zimusesemya nga tukyali naye nga tetunnalugoba. Ekibiina kyonna erinnya lifena na buli kimu kyonooneke. Mukama Katonda bannaaye yongera okukuuma pulezidenti waffe omulungi nango nkuumiremu kuba nze omu ku abo abaafuukira mpuuga ekyewalula namufuukira ekyewalula oyo omuyaaye. Bano abasajja nkugambye Museveni yajjanga abasimba abaana ba UID be basiranda bampuuga abo bonna bamongi Museveni yabasimba nsigoze asimba kasigo ke kaakalidaali n'akalinda nti budde bonna kajja kuluka baneetwejjako mpuuga. Yuno Museveni ali mu kugamba kiri wakiwanuka zinoonyerezeeko tulabe. Mpuuga sente budde bonna bagenda zimusuuza waba yali azifuna. Mukama Katonda agira akuuma His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nanga agira nkuuma nyongere okutabukira ababbi n'abalyolyomi ab'enkwe. Fe tukuba Mpuuga ne banno bonna nga mwajja mu DP block mutuule wansi muyige ebyobufuzi. Ebyobufuzi bibeera byalaali. Ebye muweza simanyi temuliimu simanyi permanent enemy temuliimu tetubeera neba permanent enemy bwobba tuvire genda kati Mpuuga gyaleyoga mu bugumi oba ali mukungu oba ali wano nsangi oba ali ku data mine oba ali ku Masaka Town College mulumbe yo nayo mutwalagaji gabyago kukusajja gukulu gubbi bumayiga byonna gabbibbi gali awo gonna tugenda kuba kuba paka kuulira winga mweso nyebe obukulembeze bw'eggwanga lino eggwanga liwone ku nguzi bannange. Kati mukwano gwange atambula ne AKTV nagambye video soko jimpere ekigalo buli munnayuganda waali afune mileage n'obubaka buno
kutambudza ona kulwaliro saba sajja kabaka amauli egamazo kubiranga gazuka okuva kubanna Uganda abekalakasa wali mu diaspora ne bagenda ku embassy yegwanga lya Namibia ne bajuandikira omukuku gwe baluwa eno nga bagisaba egende kole ku nsonga za kabaka kubanga ono yali ali mu gwanga lya Namibia eranga yawambibwa kakati embassy yamaze nedamu ebaluwa ngende kakasa ndi kabaka tali mu buwambe e Namibia era Namibia jali bulungi nyo omuntu yena agalugendo kulaba kabaka asobola kubiranga agenda nalaba kabaka naye kasita akolagana ne immigration nabanga ebipapula byonna oba ebiwandiiko bya immigration byesaba ono abituukiriza omuntu wa dembo gene Namibia okulaba kabaka bano bagamba ndi Ssaabasajja kabaka eddwaliro lyalimu eddwaliro lyabamutwe wuliriza eddwaliro eryabomutwe oba bandiyita tubayite bakatwewungu oba bakazolite kakati Ssaabasajja kabaka mbu eddwaliro lyalimu lyeryo okusinziira ku kiwandiiko ekigenda nga kitambula ku mutimbagano eddwaliro lyalimu lye lijjanjaba abantu abalina obulemu kubwongo bwawe oba bakyusemu ko ku mutwe gwabwe gugamend Fred Kajubi Lumbuye yakola akatamina kandi Ssaabasajja bamuwamba era mbu bamuwamba batandika okubeera nga bamutulugonya psychologically asobola okubeera nga ava mu bwongo bwe oba mu mbeera ze ez'obuntu kakati maaso ewe kinaatuuka bagamendi Ssaabasajja kabaka obulwadde bwe yalwala obuliawo bwamutuuka ku bwongo n'abeera nga ava mu mbeera ze kakati emirimu gye asobola okubeera nga takyagikola nga Ssaabasajja kabaka olwo babeere nga bamutegeerera butegeerezi buli ekigenda maso obuliawo bannayuganda nabonga bana bamaze okubeera nga babagamba ensongeno bamatiriraawo bagamende Ssaabasajja kabaka obulwadde bwe bwamulinnya ku bwongo natuuka mu mbeera eyo obuliawo kakati bakakanirawo olwo abasajja bano ba Charles Peter Mayiga batandika okubeera nga bayisawo ebyabwe nga bwe baagala nga Ssaabasajja musajja watu takyasobola kubeera ng'amanya ebigenda maaso kakati amawulire gamaze okubeera nga gakiraga Ssaabasajja kabaka e Namibia gyali embeera gyalimu si nnungi ennaku gyalimu eyoza lumonde kakati musajja watu ekimbe kimubalambirizi wabula kino mu kifo ky'okubeera nga kimubalambirizi kakati kimubala buwongo kubanga kino kirwadde kya mutwe si kya mu lubuto nti kibalambirizi wabula ekimbe kya ku bwongo kibala buwongo bwokka bwokka n'okubeera nga mukwano gwange omutwe gwe kakati essaawa zino gwandibanga bagamba mbufunze nti gwandibanga gwenzeemu ekyeddala omusajja watu kakati bannayuganda bali mu diaspora ono we baaviirayo ne bakwata emizindalo ne bakwata ebipande bya Ssaabasajja kabaka ne bagenda ku embassy ne basobola okubeera nga beekalakaasa n'oku isa obutali mativu babwe ku nsonga eno eya Ssaabasajja era ekiwandiiko kino kyafulumye nga kiraga nti kituufu Ssaabasajja kabaka gyali naye nga mukwano gwange ali mu ddwaliro ajjanjabwa embeera ya bwongo katambika kano ensonga eno bwe yavudde ekiwandiiko ki kye twalabye nga embase eddamu abasajja bano abagiwandiikira online he told us how the kabaka was suffering from allergy Then he changed from there, which I have, but recently I don't know. Told us the Kabaka is in German. Not even a month ago, Mayiga came out and he told us that Kabaka is in Namibia. Our question is, why is Namibia? Why all the countries in the world, why is in Namibia? We know very well that Kabaka needs medical attention. Yes. Kabaka is a sick man. Yes. Kabaka has been taken to the country which is very, very hot. Yeah. It's a country where you find the Kalahari Desert. Yes. Kabaka coming from Uganda is not used to that high temperature. Yes. Like in Namibia. Yeah. We saw our Kabaka in the jungle. Is Mayiga planning to tell us that the lions have attacked Kabaka while he was on holiday and he was killed? We know this is a setup by Mayiga and Museveni. Yes. We are calling on the Namibian government to stand with the 14 million Baganda and the 45 million Ugandans who are asking for the return of their Kabaka. We want him back safely. Yes. We know he's a very ill man. Yes. A man who should be in the hospital, not in the jungle in Namibia. Yeah. I think this message is a clear message. Yeah. And we hope that Mayiga will be responding as our demand. Mm. And regarding the Namibian High Commission, yeah. We've got a document which we are going to hand over to the ambassador of the High Commissioner of Namibia. Yeah. Thank you for listening. Sir, ampuliriza ebigambo byebyo. Nakugamba nti ku AK TV. Tukuwa maulirago, gwe ino kubera nga otegeera
osobola okubeera ng'omanya ebigambo bino kubanga togenda kubeera ng'obifuna yadde ku TV gye bagamba nti ya Ssaabasajja tejja kubeera ng'ekuwa amawulire gano TV ejja kubeera ng'ekulimbalimba bulimbirimbi ejja kubeera ng'ekuwuddiisa buwuddiisa basobole okubeera nga bo bayisawo bye baagala n'okubuulira ebyo bye baagala okubeera nga bakubuulira so si kubuulira ebyo by'olina okubeera nga omanya osobole okubeera nga otegeera oba embeera mbi abasajja bano bagisiiga akazigo kati abasajja bano basazeewo okubeera nga balowooza nti bannabyabufuzi mbu bwe bakuma omuliro mu nsonga eno kyokka ng'amawulire gavaayo ng'oluvannyuma lwa bannabyabufuzi okubeera nga boogera ku nsonga nga zino ate kye baba boogedde wayita buyisi nnaku ne kiba nga kituukiridde nga bwe nagamba nti Kajubi Fred Lumbuye yavaayo n'agamba nti Ssaabasajja Kabaka waliwo eggwanga erimu lye bali bamututte mu maserengeta ga Afirika oba mu makkati ga Afirika amawulire gaagenza okufuluma gagalaga Ssaabasajja ali Namibia kaakati gano masekkati ga Afirika nga bwe nkola nti yagamba atulugunyizibwa obwongo psychologically asobole okubeera ng'afunako ekyamba kugambe nti ono alina obuzibu ku mutwe gwe bamutwala mu ddwaliro lya butabika kaakati gamaze okubeera nga gafuluma kusinziira ku embassy n'ekiwandiiko nga Ssaabasajja Kabaka ddwaliro lyalimu Namibia lyabatabufu ba mitwe oba lyabalina obulemu ku mitwe so si ab'omusujja aba alaje oba obulwadde obulala ampuliriza sigenda kubeera nga nsuka wano Ssaabasajja Kabaka awangaale twongere okubeera nga tumubanja kubanga yenna mu nsi waffe gwe tumanyi si bano ba Charles Peter Mayiga abayisawo ebyabwe okutuukiza ebigendererwa byabwe. Bye bye, bannayuganda mwe namba tumiddeko abali ebule n'ebweya.